Abaliko obulemu abasoba mu 50 nga bano bawangalira mu munisipaali ya Makindye Ssaabagabo bakubiddwa enkata oluvannyuma lw'okuweebwa obugaali nga buno bwakubayambako mu kutambula ne mu mbeera za bulijjo. Meya wa munisipaali ya Makindye Ssaabagabo Godfrey Ssemwanga Kabuzi asinzidde wano n'akubiriza abazadde bonna okufangayo okulabirira abaana abaliko obulemu era ng'onaasiimye abo abata abasuula olw'okubanga nabo babeera abaana. So Katonda bwatyo bw'aleeta ebintu bye. Mmwe abazadde abali wano muli balungi ne muddeyo mubuulire abazadde abatali wano bafeeyo nnyo ku kintu Katonda kyakuwadde naddala okugezesa ku muntu. Abaana abo mbatwale ku ssomero nabo basomeyo ebigambo ebibiri ebisatu eby'Oluzungu nabyo bijja bagasa. Akulira ekitongole kya Father's Hearts Mugwanya Francis akubiriza abaliko obulemu okulekerawo okwenyoma era ng'onaabategeezezza nga bwe balina okukozesa obugaali obubaweereddwa okukola emirimu egy'enjawulo so balekerawo okusabiriza. Kakwate bulungi kuba obugaali obwo mubumanyi bwa bbeeyi. Oba temubumanyize katuddeko emyaka kati 15. Abakubiddwa enkata eno basiimye byansusso era ne bategeeza ng'ebyentambula bwe bigenda okubanguyiranga so nga basinzidde wano ne basaba gavumenti okuvangayo okubayambako ku bibasoomooza. Omwami ono atuleetedde obugaali atusanyusizza nnyo era tusiimye nnyo tusiimidde ddala kubanga n'emirimu gyaffe awamu tubadde tetusobola kutuukayo nga tuko wamange aleka tujja kusobola okugenda okukola obulimu bwaffe obugonvugonvu okutunoonya ebbali eyo gye tubeere n'atuwa omukisa gw'okufuna obugaali. Obugaali tulina okusoomoozebwa abaana be batu balina obugaali tebaba so atambula naye tebatuula bulungi ate bwogezaako okugula obugaali bwa bbeeyi nnyo so twebaza n'ababutuwadde abafu. Bakansala abatula ku lukiiko olutwala ekikula ky'abantu bano mu Makindye Ssaabagabo basabye gavumenti bulijjo okuyambangako ku bantu abaliko obulemu naddala nge batandikirawo amasomero ag'abaana abaliko obulemu gye bayinza okusomera nga bwe bannyonnyola. Bambi balekebwa nnyo emabega ate mu kulekebwa nnyo emabega ne bafiirwa bingi bangi nnyo balina amagezi gaabwe baagala okusoma naye tebalina kusobozesebwa kwonna kubatwala ku masomero oba ludda wayi. Abasajja abasuula abaana nga baliko obulemu bakubiriza nti n'oyo omwana aliko obulemu naye abeera mwana nga nsaba abasajja abasuulawo abaana abo babakwata eddaadala ng'abaana benyininnyini kubanga nabo babeera baana ate babalabiye obulungi kubanga gye bujja nabo babeera bamugaso eri eggwanga.